Okusinziira ku ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi, Fred Nyenje Kayira, ategeezezza abakungubazi nti okufa kwa Dr. Nsereko Joseph Mukasa kubakubye enkyukwenga disitulikiti kubanga abadde musajja mwesimbu nga balina essuubi ddene okulwanirira abaana enzaala z'e Bukomansimbi okufuna emirimu. Olw'ensonga nti Nsereko ono akolidde Bukomansimbi ebbanga era buli munnabukomansimbi abadde amutunuulira abadde amulabamu obwesimbu. Omubaka wa pulezidenti y'e Bukomansimbi Jane Francis Kagayi atenderezza omugenzi okukola obutaweera ng'aweereza ensi ye n'eddiini era y'ensonga lwaki disitulikiti y'e Bukomansimbi yamulabamu omugaso. Nga tufiriddwa omusajja omuvumu omukozi. Nsereko ono aweereza gavumenti emyaka egisukka 35. Naye mu bimu ebimujjukirirwako nti y'omu ku bakozi mu ggwanga lino abakoze emirimu. Abadde musawo wa bisolo naye ate yakolako n'obwa sub-county chief kye tuyita nga administrative worker. Ye Muhammad Musa Matovu Kigongo akiikiridde omwami wa Kabaka atwala essaza ly'e Buddu, Pokino Jude Muleke ne ssentebe w'abavubuka ba NRM e Bukomansimbi Joseph Sewava bakubiriza abantu bulijjo okweyunira amalwaliro okwekebeza endwadde ezitali zimu ssaako n'okukola dduyiro nga Ssaabasajja Kabaka bw'agamba okusobola okukuuma emibiri gyabwe nga miramu. Ssaabasajja Kabaka atukubiriza bulijjo okugenda mu ddwaliro twekebere endwadde ez'enjawulo okusobola okutegeera bwe tuyimiridde. Naye abantu bangi batambula nga tetumanyi oba kino kye kikuluma kale olunaku ogwawo omulundi gumu songa ekirwadde oluusi. Okukola exercise zino ziyambako omubiri okuta kubanga batugambye abasawo tebadde n'amasavu mangi ku mubiri. Okukola exercises ekisooka, ekyokubiri abantu baffe ogendanga okwekebeza. Dr. Kirumira Mukasa asomye obubaka bwa munnamagye yawummula David Sejjusa ategeezezza nti yasisinkana omugenzi Dr. Nsereko mu mwaka gwa 1987 ng'abadde mukwano gw'enfanfe n'amutendereza okuba omukozi era nga yajjanjaba ente ze ku faamu ye Essembabule. Abadde musawo wa faamu emyaka 35. Kitalo abadde mwesigwa mu buli mbeera yonna. Ne mu biseera ebyakazigizigi Joseph teyandekerera n'akatono. Omukolo gw'okuziika Dr. Nsereko Joseph Mukasa gutandise na kitambiro kya misa. Dr. Nsereko Joseph Mukasa afiridde ku myaka 58 ng'abadde musawo w'ebisolo mu disitulikiti y'e Bukomansimbi ne Ssembabule ng'amaze emyaka 35 ng'aweereza gavumenti eno wabula w'afiridde abadde yawummula. Mukama Katonda waffe yaniriza omugenzi ono yangerinkanga. Ono yafudde ekibwatukira oluvannyuma lw'okwabika omutima era ng'akawungeezi k'eggulo yagalamiziddwa ku kyalo Kagando mu Bukomansimbi.